Olunaku lwa Mariam luteekebwateekebwa okusuumusa n'okusiima obuweereza bw'abakyala mu buweereza bwa Katonda n'okulabawo obusobozi n'amaanyi mu bituukiddwako mu maanyi g'omukyala naddala mu kulaga ettoffaali lye bagasse ku ddiini y'Ekikristaayo. Omukolo gutandise na kusaba okukulembeddwa mu Reverend Frederick Lubega okuva ku Matters Church Katwe. Nga Abakristaayo naddala b'ekitongole ky'abakyala abafumbo oba aba Mothers Union okuva mu busaabadinkoni obw'emmengo na Tete, Entebbe, Kazoluzira ne Gayaza tebalutumidde mwana. Reverend Canon Professor Olivia Nasaka Banja, mukyala w'omulabirizi w'e Namirembe ate nga Vice Chancellor wa Ndejje University, asiimye abakyala abeewaddeyo okuweereza eddiini newankubadde ebisoomooza. Bwato n'abasaba n'okunyweza obukulembeze bwabwe nga batandikidde ku bufumbo bwabwe n'okunyweza ebyenfuna byago nga bakakasa nti ensimbi eziyingiddemu ziva mu makubo amalambulukufu. Mugende musabe Katonda atamu abawa amagezi muyige okugamba omwami zaaye ssente zekyategedde gyozije kubanga mwotyokere bwotyo bagenda muno nako bamutwala ebuzira ate osigalawo ogambe Yesu nsaasira nti ate bwe yali aleeta ebisawo ng'obyaniriza. Ono yeekokkodde n'enkuza y'amabuja eyongedde okuweebula ekitiibwa ky'amawanga n'eddiini ekyongedde okulambika ekyejo n'ennyambala eswaza gye tuwangalira ng'abasabe bongera okukitunuulira. Abawala bamwe mubakkiriza okufuluma nga bambadde bubi, abaana mubakkirize bave mu nnyumba nga bambadde bulungi, omulabe ssaani aleme okukola ki? Okubakwakula. Ye n'abavubuka baffe tubayigirize okwefumbira emmere. Nze omwana wange namugamba olina okufumba amatooke n'emmere na buli kimu n'okukola emirimu njagala owasse mukazi lwakubanga omwagala so si lwakubanga agenda kufumbira mmere. Omulabirizi w'e Namirembe Reverend Canon Moses Banja yakuutidde abantu bakwatagane bulungi ne gavumenti mu kulemesa abakungu okweggwera ensimbi z'omuwi w'omusolo n'avumirira n'abavujjirira emize gy'ebisiyaga. Afe tumalirire alambye enkumi empinguwe ziri ez'abaabalya enguzi naye engeri gy'eriibwa eno wansi si nnyangu ya kulaba akati ffenna twefubeko tunywere tumalirire okugaana enguzi oze kwanga bwe yayimirira natakangana nateeka omukono ngagaana engeri embinji ezo ez'ebisiyaga ez'obukwagwa nateeka omukono nga takankanye bannange kyakukwala ku mapu ne tuva mu third world nga tuli mu first world. Abadde omugenyi ow'enjawulo ku mukolo guno kalisoliso wa gavumenti Betty Namisango Kamya akubiriza abantu ssekinnoomu okufungiza abalwanyisa obuli bw'enguzi obukudde ejjembe nga bayambibwako enteekateeka z'okubalirira ebintu by'abakungu ba gavumenti ebitakwatagana na misaala gyabwe ng'ekitongole kya kalisoliso kiyambiddwako omuntu wa wansi. Sichaji daba, sichaji saba. Kwa tuwa habu hivyo kutuwa lidamwe mbeera za kutu. Si wakida omulibwe mkuzi. Nerola boliwa gane wa mkwata, okutuwa la mkoti. Abantu b'ekyalo kye, gane bishop, mraba kulembeza wa bandini mwebali, naba kulembeza wa vyo mfuzi, nabe nono, neba muwelekera, nebe kalakasa, gaba genda wa presidenti, jomutu wa sula mkwechi, mamute. Mwitwa chokila mati, mwuzalile mazima. President wa Mothers Union, mbulabirizi we na Mirembe Binji Roslyn Kawiso. Atubuli debi gendele lwabi ya wengaba jaguzo luna kula Maria mwaka guno, nebi bibatu useko. Ya kwaya bachara bafungo, kweyo ngeje, lwachi, kirabira ku membership yaffe. Kino ebikolebwamu era nabyo byeyongedde bikola ku bakyala abafumbo. Kye tusingira ddala okulaba kukenenya abakyala twabasomesezza. Tubasomesa kuba bwe twajja mu kisanja. Bwogera n'olaba kati mu bakyala ekirwadde kikendedde ate n'abalimu bali ku ddagala. Ono era yeekokkodde abakyalemedde okukwatagana obulungi ne Mothers Union n'abasaba beegattire wamu beggyemu emivuyo gy'ebyenfuna batambuze obukristaayo. Mu kibiina kyaffe muno tulina okubeera nga tulina obumu naye oluusi obumu tebubeerawo nga naddala bwe tuba tugenda kukyusa obukulembeze kubanga obukulembeze bwabeerawo ng'omukadde nga waali oba olina okuleera omukulembeze omupya ebintu byo byoteeseteese biryoke bigende bulungi mu maaso binaleeteddemu akakalire era kiringalire bwe muba mudduka okawa munno ne muno n'akawa munno kwe kuwangulira awamweze ki. Omukolo guno gugendereddwamu okusonda ensimbi z'okuzimba ekizimbe kya Mothers Union ekiri busukka kkubo n'obulabirizi bw'e Namirembe era ensimbi ezisobye omubukadde ataano zisondeddwa. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.